أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهديه وأؤمن به وأتوكل عليه من يهده فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الواحد في ذاته لا شريك له وهو الواحد في ملكه لا مثيل له الواحد القهار الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أنه صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وأخرج الناس من ظلمات الجهل إلى النور الإيمان أما بعد ntenda Allah tabaraka taala obuyinza oyo nannyini buli kimu awaniridde emyoyo gyaffe oyo Katonda aw'ekitiibwa agamba nti bba ne kiba yawukana ku bintu byonna era yatukola bw'aba asazeewo nti gwe genda saawa eyo yennyini bw'oba olina amaanyi agenkanawo ogenda amakulu yakutte oba yalabirira entambula zaffe ffenna mwe mulaba oyo tasaana kwesinzibwa oyo yekka yasaana okusukkulumizibwa era yasaana okwesinzibwa nkakasa nti yatuma nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga tewali ensonga lwaki yamutuma wabula yamutuma okujja okuwonya abantu omuliro okujja okutuwonya obutagenda mu muliro kubanga kimanyiddwa sengo ogwendera Allah tabaraka wa taala nakola byo byayagala ennyumba yakola bbiri ngaliwo ennyumba ey'essanyu lyejjana egenda mu bagonvu na bamutya newabaawo ennyumba endala ey'omuliro tusaba Allah tabaraka wa taala agitukingirize egenda mu bajeemu nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yajja n'ekitangala nga kyekino eky'obusiraamu ekiragira okwagalana ekyatangaala ekiragira okwagalana n'okuba obumu ekigaana abantu okulyaza amanyizibuganya kyekirungi ekisinga ekyo bannaaye waliwo ekitangala ekisinga ekyo era nkakasa nti nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ballaga risala obubaka yabutuusa wa adda al amaana nebiteeso Allah tabaraka wa taala byamukwasa bikola ki mumujjukira mu hijjatul wida hijja ey'okusiibula yennyini gye yasembayo okukola yagamba nti ala hal ballagtu abange bannange mukakasa abaliwo nti ntuusizza mu message Katonda gye yankwasa bonna ne bajulira nti bala ya rasulallah ballagtu nti ye owange omubaka wa Katonda otuusizza nkakasa nti ebigambo byange tebijja kuba bingi nnyo kuba bakama bange nze baali bankwasa omulimu ogw'okujjukiza ku byafaayo by'obusiraamu ebyafaayo by'obusiraamu kikulu nnyo mu busiraamu kyova olaba kutuba eyaggwa luli sheekhe yatusomesa n'agamba nti mu Qur'ani mulimu ebintu bisatu olwabijjukira ebintu bisatu byeyogerako obijjukira naam onaabimanyi naye
alabika tayagadde mulimu okwogera ku bitendo bya Allah tabaraka wa taala ne mubaamu n'okwogera ku ahkam ne mbeeramu ne qisas sibo kiri sheekh qisas bye byafaayo nga mu kusoma ebyafaayo omulimu gwe bankwasa munene nnyo kuba simanyi nti ngusobola era kyava olaba oluusi omukulu annoonya nga sirabika mu kusoma ebyafaayo kintu kikulu nnyo ku muntu oba mu ddiini ye kyova olaba ne Quran yaconcentratinga nnyo ku byafaayo bwe beetunyumiza abavubuka nga mmwe abato kuba namba laba wano mukyali bato suratul kahf Allah agamba atya anya n'agamba idh awal fityatu ila al-kahfi abavubuka abo baali bato nga mmwe ne badduka nga teri kibaddusa wabula ddiini yaabwe makulu nti gweoyinza okubayigirako kubanga gwe wooli watusiddwako ekintu ekisobola okukuddisa ku ddiini yo ekiyinza okukulemesa okugumira mu ddiini yo gy'olimu ogenda okulaba nga tekiriiwo osaalanga bw'oba yagadde tebyakukoonako buli kimu okikolanga bw'oba yagadde naye abo baaliwo nga gavumenti gye balina tebakkiriza wadde okusaala wadde okusaba Katonda Allah tabaraka wa taala kyava akunyumiza tuli ku byafaayo mukama wange byeyandagira okukola ki okusomesa era nja kubyogerako katono nja kubajjukiza ku sahaba gwe tutakoonangako kubanga twasoma ku Abubakari ne Umaru abagoberera emikutu ne Uthmani tetumusi tujja kumwogerako katono tuli mumala oluliddako kati kyengamba ekikuleesera ebyafaayo mu Quran gwe kupima bw'oyimiridde mu ddiini yo abo baabo baali awo nga tebakkirizibwa kusinza Allah tabaraka wa taala mu butuufu bwamukola ki era ekyabaviiramu Allah kyakunyumiza idh awal fityatu ila al-kahfi abavubuka badduka ne bagenda mu mpuku nga gye basobola okwesiriza Katonda n'abalekeyo ne bakola ki ne beebaka olw'okubakuuma n'abawa security olw'eddiini yaabwe bingi nnyo qisas ebyafaayo ebiri mu Qur'ani Yusufu nabbi mulamba ate yali ayagalibwa okusinga ayagalibwa nnyo ewa Allah tabaraka wa taala Yaqubu naye yali nabbi Yusufu yamubulako n'abaana be Allah tabaraka wa taala n'abaddiza zonna qisas mweziri muki mu Qur'ani gwe bw'oba ofunye ekizibu nga tonnaba kwekeberamu mu imaani yo nakkaayana nti Allah tabaraka wa taala nze wambeerera ki sooka otunuulire ebizibu by'abaakusookawo olwo eddiini yo lwejja okunywera mu mutima gwo bwetegereza ofiiriddwa omwana oba ofiiriddwa omukazi oba ofiiriddwa maama oba ofiiriddwa taata funa ekyokuyiga owekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu byafaayo ye teyalaba ku kitaawe taata we yafa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ali mu lubuto lwa maama we yali aweze emyezi 6 oyo nno gwenjogerako yasinga okwagalwa ewa Allah tabaraka wa taala yali aweze emyaka 6 ne maama we n'agenda tekitegeeza maama we naye teyamukola ki teyamwetegereza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuuse emyaka gy'okufuna obubaka n'okweyagalira mu mukazi eyamuwa security ne taata we yennyini omuto wadde teyali musiraamu eyamuwa security nabo n'abatwala ate bonna yabatwala mu mwaka gumu gwe bw'oba okyapima ebizibu by'olina sooka opima ebizibu by'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam abaana be bonna abo boolaba baafa bato yazaala Ruqayya tujja mulaba mu maaso awo yazaala Kulthum yazaala Zainabu yazaala Qasimu n'azaala Ibrahim gwe yazaala omukyala yava e Misiri gwe baali bamuyita Mariyatu Qibtiyya maama waffe gwe yamuzaalamu naye abaatuuka mu myaka gy'okweyagala Mungu n'amutwala kitegeeza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'asigala nga talina ki tuli ku nsonga lwaki tusoma ebyafaayo n'asigala nga talina mwana mulenzi era owekitiibwa sallallahu alaihi wasallam agenda okufa ng'alina omwana ogwo ate naye bukigambibwa waayita emyezi 6 n'amugoberera
kyekiri ekyama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yali ku buliri n'agamba Fatima radhiyallahu anha ekigambo, Fatima n'akaaba, n'amugamba ekyokuli, Fatima n'asanyuka. Yamugamba nti buno obulwadde obwendiko ngenda kufa, kino kimukaabya. N'amugamba naye agenda okusooka mu bantu bange okunsanga yeggwe. Fatima ekyo ne kimusanyusa. Mulabye okugwesesebwa kwe yatusinga ffenna. Kaakati gwe weepimeemu, bw'oba ogamba nti ssente zimbuze, nti Katonda agezesezza n'oyogera bingi ne kikutuusa n'okugenda ku ndagu. Bw'oba ogamba nti weetegereze embeera oyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam atusinga gye yakola. Nabwe kityo ne baswahaba abalungi ne bannabbi abasinga bonna baayita mu bigezo ebifaanana ng'ebyo. Qur'ani etunyumiza. Waliwo eri mu surati Al-Buruj Allah tabaraka wa taala abaatusookawo ku imaani zaabwe bwe baagezesebwa. Allah tabaraka wa taala agamba atya, kutila ashabul ukhdudi annaari dhaati lwaqud. Ayogera ku bantu abalina imaani ezaddama ddala, butya bwe baagezesebwa ate ne banyerera ku ddiini yaabwe. Gwe kyotannafuna olwaleero. Byafaayo biri mu Qur'ani bye twagala tuyigeko olwaleero. Agambye nti kutila ashabul ukhdudi annaari dhaati lwaqud. Abasajja ku mulembe ogwo balina ebonyobonyo nga tobala, ne mubye mwalimu okusima ebinnya ne bateekamu enku ne bakumako omuliro. Gwe bw'ogamba nti olemedde ku ddiini yo, ogamba nti Katonda ali omu, tomugattako kintu na kirala, ogwo musango olina kugwa mu ki? Muliro. Eyo Allah tabaraka wa taala yennyini anyumya. Annaari dhaati lwaqud, bennyini bebeekumira omuliro. Idh hum alaiha qu'ud, bakakuma muliro. Allah tabaraka wa taala agamba essaawa eyo yennyini baaliwo nga beerabira. Sheekhe yatusomesa era ku bungi ebyo yennyini. Abasajja yatugamba mwalimu omukyala. Bane ebintu bino nabirabye, nyina kye nalabye ku Facebook nga tuyimiddemu katono. Nasoose ne nsaba Katonda ebe firimu, naye teyabadde firimu, gabadde mazima agaddala nga kituufu. Abasajja kirabika ba mu East Africa oba bayeekera oba basirikale, Katonda yamanyi, babadde babagalidde emmundu nga batwala abakazi basatu. Nyinza okuba namwe nga mwakiraba nga batwala abakazi basatu nga balabika beekwata nga byaddala si firimu, nga batwala abakazi basatu. Omukazi omu aweesa omwana wa mwaka gumu, omulala akutte omwana omuto muwala ku mukono wa myaka 4, nga bagenda batwala. Bano abatwala balina emmundu abavubuka. Subhanallah, emitima simanyi gye giva. Abatwala nga bakuba abakyala bano empi n'ebikonde, bano abaweesa abaana abato omwaka gumu, noono wa myaka 4, agenda baka masikini bakawalula tekamanyi gye galaga. Bwe bakatuusizza mu kabiira, si kabiira, wantu wabaddewo ekyengerezi bwe kiti, ndowooza oba ki ekigenda mu maaso. Ne baddira akaana akato ne bakasibako esweta akato ak'emyaka 4, kano akamwaka gumu ne bakaleka. Nabano ne babasibako abakazi ne bagamba baade kirabika ba West Africa kuba nawudde boogera Lufalansa, ne bagamba nti asetwa munalimi ya bitegeera. Asetwa kitegeeza kutuula mu Kulusalimu ya Alimani. Ne bagamba nti asetwa, ne batuula ne badde emabega. Wallahi ne bakuba omwana omuwere, omwana omuwala, bonna ne bakuba amasasi. Ne bakuba amasasi ne babatta. Bakubya abakazi. Kagamba nemulowooza Mungu jajja abantu engeri gye bafunamu emyoyo gyeki egyeki. Simanyi ki kye babadde babattira, wansi tole tekwabadde, kyabadde just bwe kityo.
naye na bano bembagamba ko Allah tabaraka wa taala baanimye abantu abo Katonda ayinza okubateekawo mu nsi we bali naye ate Katonda bannaayi nze neewuunya amaanyi ga Katonda n'ekisa kye eki kubanga kati senga ekyo bakikolanga ggwe mmanyi oyinza okugamba nti sobola kusonyiwa naye abantu abo baaliwo omukazi alina omwana muto amuweese ku mugongo Allah tabaraka wa taala sura eyo yennyini yegyanyumyako nti kutila ashabu al-ukhdud annaari dhati alwaqud idh hum alaiha qu'ud we baaliwo nga batudde batunulira buli gwe basuula oba mwana muto oba mukulu omukazi akwese omwana ku mugongo atunulira omuliro ye tatya gugwamu wabula agutiisa omwana we mu mugongo seeka gwe yatusomesako wano nti omwana omu abato abaayogera omwana agenda okulaba mwana muto tayogera agenda okulaba nga maama atidde okusibwa mu muliro olwaye n'amugamba isbiri ya umma innaka ala alhaq nti gumiikiriza maama bw'oli ku mazima gwa mu muliro bali we bali tebayinza kukwatibwa kisa nti ono ali ku mugongo mwana muto muwere tumumugyeko wabula ne batunula bwe bati nga bamukola ki nga basuulamu omwana n'agwa mu muliro nga nabo bennyini bakola ki mutunire Allah tabaraka taala bayogera ku bantu abo Allah tabaraka taala agamba wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi aziz alhamid naam bwegamba aya teba yokya bantu abo kubasuula mu muliro nga tewali kirala kye bamulanga certificate oyagala yani nga Allah tabaraka taala abawaddeko obujuzi nti bali baali bakkiriza gwokimanyi nti okutta omukkiriza ogwo muliro gwennyini ogutayinza kuzikira Allah tabaraka wa taala agambye wama naqamu minhum tebalina teri nsonga gye baali babalanga illa an yuminu billahi alaziz alhamid olwokuba bakkiriza Allah tabaraka wa taala banaye twegendereze era tubuuke nnyo tuve nnyo ku kintu seeka kyatera okutubuulira kyatugamba nti tetuyingiza bantu miliro oyinza okulaba omuntu nga mwonoonefu nnyo gwe n'ogamba oli omuliro akhil karim tomanya kikinaddiira mu maaso ga tabaraka ayinza okufa ng'akoze ki nkireese kino mbadde njagala mundabe aya eri Allah tabaraka taala gye yagamba mu maaso okulaba omuntu nga mwonoonefu nnyo n'ogamba nti oyo wamuliro ekyo si kikyo n'ogamba oyo wamuliro tomanyi kiyagenda kusembyayo tomanyi oba kiwamanyi nti yakola oba yakyenenyeza Allah tabaraka wa taala mwetegereze aya eno ng'eggwawo Allah tabaraka wa taala yagamba ku bantu abo abatemu abatta abaana abo abatone ki nti inna alladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma mwetegereze Allah tabaraka wa taala yalina obuyinza kweya bukuma okugamba nti inna alladhina fatanu almu'minina la tatakako thumma nagamba falahum adhabu jahannama wa lahum adhabu alhariq ni atekako thumma mwetegereze gwali wano olwaleero asitula abantu n'obateeka mu muliro ali wano olwaleero n'oyogera ku muntu akoze ezambi nti awedde waffa ku bulamu bwona nagenda mu maaso kubuulirira muntu Allah tabaraka wa taala agambye nti inna alladhina abo bashiriku bennyini baali bashiriku ate nga batemu bwekuba kuyingira omuliro twaligaa nti bamuliro naye Allah tabaraka wa taala agambye nanyini kuma muliro nanyini kukola jana inna alladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu agaye thumma lam yatubu oluvannyuma ne balimu okwenenya bwe baba bafa nga tebeenenyezza abataddeko omuliro ga falahum adhabu jahannam bamuliro walahum adhabun hariq munfuna baganda bange abalungi thumma lam yatubu bwe baba nga balemu okwenenya falahum adhabu jahannam ogw'omuliro gwo gujja balya walahum adhabun hariq teri Allah zambi lyatasumba baganda bange abalungi era kyembagamba nti
tolabanga ng'oyitiridde okwonoona n'ogamba nze Allah tabaraka taala yanvaamu siina kyakkola gwe n'ogenda bugenzi mu maaso wennyini weenenyezawo Allah tabaraka taala waggulirawo naawe wennyini gwagamba nti gundi wa muliro oba gundi n'ogenda ng'osaasaanya ekintu ensobi ya munno gy'akoze tomanya Mungu ayinza okuba nga yamusonyiwa nga bwe tugenda okulaba ku Uthmani radiyallahu anhu. Mungu ayinza okuba nga yamusonyiwa gwe n'otandika okutambula ng'omutambuza ekidirira kiki gwe genda kwesikka bizibu bye lwaki twetikka ebizibu by'abalala baganda bange abalungi. Naam, Allah agambye atya inna alladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu ababatta abantu abobwene babateeka mu muliro oluvannyuma ne balimu okwetonda okwesaba Allah tabaraka taala basonyiwe balina omuliro. Ezo zonna byafaayo biri mu Qur'ani kyova olaba kirungi nnyo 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 nesoma ku byafaayo byabaki tuzze tusoma ku byafaayo ebya Mukama waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubaali bangoberera Sheikh Abdul Karim nesimanyi wano tulinawo baseeka baffe oluusi akatuuti kano tebakabawa ate nga bakasaana oluusi n'amaanyi nga balina amayitirivu nga Sheikh Abdul Karim oli azaamanya abasiraamu ojja ofuneyo olunaku ojja abasiraamu baliiseeyo kyobaliisa. Kati mbadde nsaba twejjukanya ku Uthmani radiyallahu anhu. Uthmani mubwangu tumumanyi ya Uthmani ibn Affan ibn al-As ibn Umayya ibn Abd Shams oluganda balulina ne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujjajja wa Abdul Manaf awovaawo ogendera ddala paka wa Adnan kitegeeza baluganda kitegeeza nti n'okulanya obusiraamu gyekubi makumbi sentamu mwebiri kayiira paka gyokoma mwebuli naye bannaye mu kisama yaffe natyamu eyinza okubanga zino zibayita mu kisama bidaabi kikwasibwa ensonyi olaba omwana ono mutonyi n'omugamba jjajjaawe babiri ayinza okuba nga tamumanyi ne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukobolole paka ku Adinani ne ba Uthmani radiyallahu anhu ne ba Abubakar paka ku Adinani paka ku Ibrahim ashiriki awotonishi shiriki kitegeeza okugatta Katonda n'ekintu ekirala awo mugatiddeko bannaye taatawo kaabe musiraamu jjajjawo anyaani kirungi nnyo okumanya wa gy'ova olwo nno lwojja okumanya wa gy'okolaki tebakulimba nti okwogera bajjajjawo bataano ng'olwanya okubamanya nti shiriki evaawo bana eshiriki abantu tugisomesa abantu bagitegeere kitegeeza oli yejjako amannya ge gonna mulemu abejjako Dubai nedda yalongoosa kati yemakumbi Uthmani mumulabi aganda bange bakitiibwa Uthmani ibn Affan ibn al-As ibn Umayya ibn Abd Shamsi ne beegatta ne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujjajjaawo yaddako ibn Abd Manaf. Fe twasomeranga ekatwe Nuuru nga olwe lwa Nabbi tuyimba luyimbe simanyi oba nammwe mwaluyimbako paka ku Adinani. Naam, Uthmani radiyallahu anhu nga tannasiramuka baali bamukazaako erya Abu Amru tata wa Amru bwamala okusiramuka ne bamukazaako erya Abu Abdallah yamuzaalamu Ruqayya radiyallahu anha wako Abdallah Mungu tiyamuwa nnyo buwangaazi yafa ku myaka 6 abamuzukulu wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusaidia baana b'abawala. Uthmani nga tannasiramuka yali amanyiddwa nga musajja muntu mulamu nnyo ate nga wansonyi kyamuviirako okwagalibwa nnyo mu society y'Abawarabu Abakuraishi.
ate bwasiramuka ne kiyitira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba kyekyo khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam idha faqihu bwamanya ku busilamu ennyo ate mu busilamu nayitira okuba obulungi kigambibwa nga tannasiramuka ye teyeesinza ku ki ku masanamu era teyayendako obuntu bulamu bwasiramuka ne bukola ki ne bweyongera olw'okwayingidde mu ddiini y'ekitangaala entuufu. Uthman radiyallahu anhu yazaalibwa mu mwaka gw'omukaaga oluvannyuma lwa mwaka gw'enjovu. Ani amanyi omwaka gw'enjovu? Bagamba nti gwe mwaka Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwe yazaalibwamu. Gumanyi sadala mwaka gw'enjovu gwali gwakumu awo gwe mwezi. Naam, bagamba 571. Barakallahu fikum mulirwana kekyebanda tutegeeraganya yazaalibwa ekitegeeza yali muto ku Nabbi Muhammad emyaka emeka 6. Okusiramuka kwa Uthman bin Affan yasiramuka ng'asiramukira kwa Abubakar engeri gye baali mu bamikwano nnyo. Bagamba Abubakar ye yamubuulira ekigambo n'asiramuka. Ekitegeeza yasiramuka mangu nnyo ng'obusiraamu bwakakola ki bwakatandika. Bwasiramuka n'aba muntu eyali ayagala ennyo ekitabo kya Katonda. Era kigambibwa hadithi eno egamba nti khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Ye yajogera. Uthman bin Affan bamuyita erinnya erigamba nti Dhunuraini, nti ow'ennuuru ebbiri. Bagamba lwaki? Lwakuba teri swahaba yenna yagatta baana ba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu nju. Wa Ruqayya bw'amala okufa ate ne bamuwa Umm Kulthum, teri swahaba mulala yakikola okugyako ye ne bamutuuma Dhunuraini, abaana ba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuuru. Abamu bagamba nti ne si kyekyo ekyamutuumisa Dhunuraini lwakuba yali ayimirira ekiro, nga bw'ayimirira ekiro asaala ate n'asoma ku Qur'ani. Okusaala ekiro n'okuyimirira ekiro nuuru, n'okusoma ku Qur'ani nuuru, kyekyava kimutwa Dhunuraini. Naye nga ekituufu ekisinga kyekiri ekyokugatta abaana ba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu nju radiyallahu anhu. Okuwasa kwe muwala wa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ruqayya kwali kutya. Uthmani bw'amala okusiramuka, bawala ba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bali si kya Uthman kusiramuka. Bawala ba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam obusiraamu nga butandise bali wansi w'abantu nga si basiraamu. Bali abaana babiri, Ruqayya ne Umm Kulthum, nga bafumbirwa abavuka bali bayitibwa bali babiri, omu ya Utuba omulala ya Utayba. Omwarabu bw'aba yetagamba Katonda waswangabo akyamya mu bukyamya kye bayita ismu tasugiri, erinnya ery'okukoza nti ono ye mutono ye mukulu. Utuba ye yali omukulu, Utayba ye yali omuki omuto. Utuba ye kawasa Ruqayya, Utayba ye kawasaani Umm Kulthum. Obusiraamu bwanoonya ngeri ki gye buyinza okubajjayo, kubanga aba baana bombi Utuba ne Utayba baali baana baani? Baali baana ba Abi Lahab. Naye kugera ko Allah tabaraka taala n'amaanyi ge, ye yennyini yakola pulaani abaana bato bwe bayinza okuvaayo, kubanga Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali akigezaako naye nga kikyakoze eki. Mbagambye Omwarabu bw'aba akozza ye akyamyamu bukyamya. Abbasi Albayisi kiba kiri kiba kitege. Khalid oyongera Khuwailid. Naam, ismu tasbiri nzibu waliwo bagamba wao tekawo yabyawo teka bano ba Sheikh babimanyi. Muntegeera bannaye Ruqayya Allah tabaraka wa taala sura mu Qur'an, suratul Masad. Sheikh Sadullo manyi bwetandika suratul Masad, manyi bwetandika? Barakallahu fikum. Asesura mu Qur'an ngegam tabbat yada abi lahabin wa tab
ma aghna anhu maluhu wa ma kasab paka jeko ne kunkomerera eri waliwo egambira sayasla naran dhata lahab naam era omwami oyo Abi Lahab ne mukazi we Jamila be bamu kubakakasibwako omuliro nga balamu nga Allah tabaraka taala yinyi abakolaki yabakakasaako ntegerekeka ngabo mulaba ene wafu bwe tuyina abakakasibwako ejjana nga balamu nabano Abi Lahab y'omuka yakakasibwako omuliro nga ki nga mulamu essuula eyo yennyini Abi Lahab kawulira essuula eyo yennyini ng'esse ayita mukazi we Jamila amugamba nti owulidde ekise ku Muhammadi agambye nti tugenda kuyingira muliro nina ffe tumusasule kyali kive okusibirako abaana mu Bawarabu okusibirako abaana n'obazzaayo era ye yali amanyi nti kyagenda okukola kigenda kubuna Makka era ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam akole ki aswale era bwe batuula ne Jamila bagamba kye tulina okukola Muhammadi kuddira abaana bano ne tubamuddiza tuyite abaana bafe bata abaana era kye bakola ne bayita Utuba ne Utayiba ne bagamba abaana mu bagobe ne babata abasiraamu abaaliwo ebiseera by'essonyi lyali batta kubanga abaana b'omubaka baali mikono gy'abatali ki byenjogerako eddiini nga ikola ki wemumanyira nti obusiraamu bwaffe si bwaki si bwa supiiri bugenda mu matendera na busobozi tova eno bugumu muveeyo nedda olaba hikima Allah tabaraka taala gye yakozesa yasse essuula ng'ekoma no sitampu ono sayasilana dhata labiumratu Muhammad bw'amala okugissa bamala okutegeera bagoba abaana bamanyi nti be bagobye bagenda naye ate essanyu lyabuna basiraamu mubaasanuka mwalimu Uthman ibn Affan radiyallahu anhu Uthman ibn Affan bw'amanya nti bagobye adduka agende wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amugamba ya Rasulallah nkusaba ompe rukiya ya Ruqayya nkusaba omumpe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye yadula mutta okubanga Uthman yatwala muwala we omusajja omuntu mulamu gw'amaanyi si wali nga tannasiraamu kasi mu busiraamu era kigambibwa pate bagikola mangu ey'okutwala Ruqayya kigamba ne maama waffe Khadija al-Kubra yennyini eyekwatira ku mukono Ruqayya n'amuleeta omukwasa Uthman radiyallahu anhu ebyafaayo mwebiri mu biwandiike agala okubyetegereza agenda abyetegereza ebigende mu maaso Ruqayya amukwasa maama waffe yennyini era kigambibwa balina be batontoma oba mukugweta kutontoma oba kuyimba simanyi balina be batontoma kubanga teri muntu yanyirira mu biseera ekyo nga Uthmani ate ne Ruqayya yali akyali muwala muto nga alabika bulungi sebo kirungi nnyo kubanga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu babikira yawasaayo omukyalo omu yekka yani sadalla yani mukyalo omu sadalla nkwesibako nnyo simanyi lwaki Aisha kituufu yawesaamu Aisha naye abasigaddewo naye awasaba ki naye ne aya eri sheekh yasoosa eri mu sura Tahrim yagamba nti ngenda kuleetera abakyala qanitaat nti yasoosa tayyibaat nazzaako abkar kitegeeza kirevu kale barakallahu fiikum muntegeere bagamba nti batontoma ne bagera ebigambo bino kuyite kuyimba naye okuyimba okulungi bagamba nti ahsanu zawjaini ra'ahuma al-insanu Ruqayya wa zawjuha Uthman paka maaso tetulabanga kapo zinyirira tetulabanga kapo zinyumye
ensize yali erabyeko nga Lukiya ne Sumaani. Eyo yali mbaga ya Ruqayya ne Uthman radiyallahu anhu. Zino embaga zonna Royal Sumanyani zuzuna fake. Era Uthman awasa muwala wa Nabbi Ennuuru yingira mu maka bw'oti okiyita kyamuzanyo ekyo. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali mugoberezi nnyo ng'abaana bagenda gye bali. Mujjukira yakyaliranga ali okulaba ku Fatuma waali. Kino kibakubiza lwakati munabaamu basajja bakulu nga nze mmwe bayina baana bakulu naye tosuulanga omwana gy'omuwadde n'ogamba bw'ali gy'alijja ogenda n'omulabako n'omubuuza embeera ne bwoba oyinako ogenze nako n'okola ki n'okamuwa bonna omwana omuwala naddala omuwala n'omulenzi. Era nabbi mu kulambula abaana be hadisi eri mu Tabarani rijaluhu thuqat naam abasajja babayita bati beesigwa nnyo nga hadithi ya Abdurrahman ya Uthman bin Abdurrahman bin Uthman al-Qurashi agamba nti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumu dakhala baita Ruqayya yayingira mu nju ya Lukiya ya Uthman radiyallahu anhu. Agenda okuyingira asanga Lukiya ali ku mutwe gwa Uthman akola ki anaaza. Simanyi ba muwanvu bakunaaza ku mutwe oyinza okuba olutuuka ng'oyomba mpati eryo obusiraamu bwe bwasinga okusomesa omukwano. Obusiraamu bwe basinga okusomesa omukwano. Ruqayya muwala wa Nabbi ali ku mutwe gwa Uthman akola ki hadithi nno ntuufu mbagambye eri mu Tabarani. Yamusanga anaaza mutwe gwani gwa Uthman n'amugamba agamba Ruqayya nti ya Ruqayya yagamba yabnati muwala wange ahsini ila abi Abdillahi lwana nnyo olongoose nnyo oba oyise bulungi oba okwate bulungi taata wa Abdala. Bagambye mu Lukiya Uthman yazaalamu Abdala nembagamba nti wadde nga Abdala teyakola ki teyawangaala yamala emyaka 6 Allah n'amukola ki n'amujjulula n'amugamba fa innahu ashbahu ashabi bi khulqa nkwegayiridde longoosa nnyo eri Uthman oyo kubanga empisa ze zaalina y'omu ku basahaba bange abaagala okufaananya ku mpisa zange. Empisa za Nabbi muzaagala bw'amanga Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayogedde ekintu ekyo oyagala mpisa za Nabbi ate yazoogereza Nabbi oli ali waggulu yakola Nabbi yakola ffenna yagamba atya wa innaka la'ala bwe teri akufaananya mpisa empisa zo za waggulu nnyo naye banna oyinza okukkana nti empisa za Nabbi za waggulu ate yennyini yagambye hadithi entuufu yagambye nti Sumaani Ruqayya Sumaani gw'oyina y'omu ku basahaba bange abakola ki abasinga empisa. Muntegeere y'omu ku basahaba bange saabansinga abaagala okufaananya ku abasemberera ku mpisa zange zenkola ki. Uthman radiyallahu anhu bw'amala okusiramuka yafuna ebizibu bingi. Omanyi ekika kye abo Bani Umayya before Islam baali sibaamu naddala waliwo omusajja gwe baali bayita taata we muto baali bamuyita Al-Hakam ibn al-As ate yayitiriza okunyiiza Sumaani ne muwala wa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bamaze okulwana abo bennyini basse Sumayya mummanyi awal shahida fi Islam mummanyi ye Sumayya omuntu eyasooka okufa mu ddiini y'Obusiraamu si ye Sumayya
bamaze okutta Sumayya bagenze babonyabonya bakola buli kabi konna ku bantu abasiramuka ne mbebonyabonya mwali Musumani radiyallahu anhu ne mukazi we muwala wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Era Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nge yali ayimirirwa abantu be Allah tabaraka wa taala gwayogerako n'agamba nti bil mu'minina raufun rahim. Ekyo kyamusuzanga teyebase ng'anoonya makubo ki ganaataasamu abantu abakkiriza kubanga ebiseera ebyo twali banafu nga tetulina bane mumanye kyembagamba eddiini y'obusiraamu etambula tesikka busisirumu si yakusikira mu maaso. Yes, Allah tabaraka taala yalina obusobozi obutasa Nabi Muhammad kubanga yakola ki nabali benyini betwagadde kashabul ukhdud nebyo nina ebigozi mu busiraamu mwebiri gwomulumanye tokukiriza Katonda tekiva mu bbanga n'ogamba nti nzikiriza mu wangu awo n'ogamba nti nze ndiwo. Ntegerekeka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakusala amakubo gonna og'okulaba ng'ataasa abasiraamu abaaliwo. Mu kyo kye yakola yamanya nti wane waffe Africa Ethiopia waliwo omusajja baali bamuyita Najashi yali kabaka waawo naye mu maaso ge tebali azaamanyizawo muntu yenna. Era kapa yasooka okusenguka yali ya Uthmani ne Ruqayya ne gurupu gye bagenda nabo ne bagenda Ethiopia ne babeere badduka lwaki lwa ddiini yaabwe. Gwe kati weepimeemu nga tonnaba kuyingiza banno muliro naawe kweteeka mu jjana weepimeemu otunuulire abantu abo gwe naawe wootuuka. Kyembagamba kye kiba tusome ebyaki ebyafaayo. Era webatuuka Ethiopia ekyo kyennyini Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kye yasangayo Ethiopia ebiseera byo baali bagiyita Habash kyemanyi nakati bakyagiyita bwe batyo. Ekyo kyennyini Nabbi kye yabagamba ekyobwenkanya kye basanga Ethiopia mihawalati al-adida okugezaako okwayitirira bungi okwabakiriku bagezaako okwagala okukomyawo abantu abo bagenda Ethiopia babakomyewo Makka baddemu babakole obubi naye paka bwe balema olw'obwenkanya bwa Najashi. Naye ku nkomerero era Abakuraishi bakola olukwe oluzza Sumaniwa kye bakola mbane tewali jawaala zibisimu za muzimuko lugambo lwajjanga butulu nga lugwa amawulire gatuuka ku Uthman radiyallahu anhu n'abantu be nti mumanye kigenda mu maaso nti Abakuraishi bonna ab'e Makka basiramusi essanyu n'ejjulo batta gye baali era babukeereza nkokola ne basiribula bajjewa e Makka. Bwe batuuka e Makka so abakoze eki babalumbye bali bwe bakoma bwe batandikira ne bababonyaabonya paka Allah tabaraka taala yakkiriza Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okusenka okugenda wa e Madina. Era mu basenguka mwalimu Uthmani ne mukazi we n'abalala nga bwe mwabisomako bonna abagenda ne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uthmani radiyallahu anhu olutalo lw'e Badiri teyalulwana naye Allah tabaraka taala yawumu empeera zaawe. Munfuna era kyova olaba abagoberera ensobi z'abantu banene bagamba nti temutatabba nsobi z'abantu ojja kugoberera ensobi z'omuntu ogw'emu buzibu. Abagoberera ensobi z'abantu mu bimu bye bavunaana bye bayogera olw'obutamanya bavunaana Uthmani radiyallahu anhu nti teyali ku Badri olutalo lw'e Badiri teyaluliiko naye ng'amazima maanawiya olutalo lw'e Badiri Uthmani yaluliko jisimiya teyaliiwo. Mujja kukyetegereza rohe bagamba Oluganda yalwana naye Badiri naye nga taliiwo. Ntegereke kubanga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'alangirira okufuluma eggenda e Badiri mu bamu abaasooka bwe yali Uthmani radiyallahu anhu
ne bwe batuuka mu kkubo nga ne Uthmani kwali Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam azza Uthmani ebbali nti gwe waalizeeyo n'olabirira mukazi we. Amazima agakaawa mukazi wa Uthmani radiyallahu anhu gwe bayita Ruqayya yali mulwadde ate nga tavaaru si bulwadde buno obw'omuzannyo wabula ali kalebeerewe k'okufa era Mungu yamutwala ku lutalo olwo lwennyini nga Uthmani ali naye awo. Kyembagambye abakyamu bagoberera bumogo bw'abantu nga tebamaze kugenda ddi kulaba lwaki buguddewo. Uthmani radiyallahu anhu lutalo lw'e Badiri teyali liimu naye ate ataalimu Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakwata eminyago ate n'amugabanya kubanga eminyago gigabanyizibwa babaddewo era kyobola abamanyi bakyegattako nti anna Uthmana badiriya nti Uthmani ye olutalo lw'e Badiri yalikola ki kubanga Nabbi Muhammad yali ku muhimu gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye yali amaliridde okugenda mu lutalo alwane ne Nabbi Muhammad n'amugamba ddayo ku lwa mukazi wo osooka omujjanjabe era mukazi we Uthmani radiyallahu anhu yamujjanjaba n'alemwa Allah tabaraka wa taala n'amutwala wekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamuziikako Uthmani yennyini yamweziikirako n'abaaliwo era Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yajja buzi ku ntaana ya Ruqayya n'amusabira radiyallahu anha. Mu bwekityo Uthmani radiyallahu anhu ebbadiri teyali olutalo yalulimu na mwoyo ne omubiri teyaliimu naye si nti lwakuba yajeema ng'abalabe b'obusiraamu ng'abalabe b'abasahaba ng'abagoberera ebibi by'abantu bwe bagenda boogera. Uthmani radiyallahu anhu ebyo nyine ojja kubasanga waliwo abo simayo babayita batya kuba rawafid nga babyogera naye lwana nnyo okulaba ng'omanya engeri gy'obaddamu kubanga abo bennyini balumbanga ne basahaba ba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga battahama basahaba ba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga battahama basahaba nga kutama nga babakonjera. Uthmani ku lutalo lw'e Uhudi era nga bwe bagamba ku lutalo lw'e Uhudi yali atya. Olutalo lw'e Uhudi mulumanyi abasiraamu ffe twasooka okuluwangula nga lwakatandika ffe twatusooka okukola ki tulina bye tuyigamu bingi. Bwe lutandika nga tuluwangudde n'eminyago ne tutandika okuba nga tugikuŋŋaanya nabbi alina ekiragiro kye yalagira mu kusooka yagamba abantu abali ku lusozi be bayita barumaat bano waali bayise ba snipers naye bano bamafumu yabagamba nti tetuwangudde temugezaako okuva ku lusozi. Tulina bye tuyigamu ekigambo kya nabbi tekijeemera. Bano bwe balabanga eminyago gigudde basahaba abasinga baddukayo balekayo basahaba abatono ennyo mu bakanyuzi baki mu ba snipers balekayo abatono ennyo nga n'omuduumizi yennyini Abdallah bin Jubair asigaddeyo n'abatono ennyo bakka wansi. Khalid bin Walid yali tannasiramuka ye musajja ng'alina obumanyirivu bungi nnyo mu kulwana ye yategeera ekyabawanguza yeeyambise ne Akrima bin Abi Jahali abamu bonna baasiramuka ne balinnya Abdallah bin Jubair gye yali asigadde n'abatonga ba Abdallah bin Jubair obutono bwe balina baali tebasobola kweŋŋanga bano ba Khalid bin Walid era baabatta n'Abdallah bin Jubair n'afiiramu. Olutalo lwadda ne ludda nga luli ffe bwe bawangula. Mwalimu ebibinja bisatu, mwalimu ebibinja ekyalaba nga biganye kyo ne kidduka ne mubaamu ebibinja ebyabunywera ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne mubaamu ekibinja
nga cyo kyakubibwa bubi nnyo ne kidde emabega kyakubibwa bubi nnyo ne kidde emabega kyekyali ekibinja kya Uthman radiyallahu anhu era bano abagoberera obubi by'abantu bagamba nti Uthman radiyallahu anhu mu lutalo lwe Uhud yafumuuka emisinde naye nga teyafumuuka emisinde basinzibwa maanyi ne badda emabega era tebaakomawo ne bwe kibanga kyekyo owekitiibwa Allah tabaraka wa taala ye yennyini kasonyiwa abantu yateekamu sitampu n'agamba nti abo mbakoze eki mbasonyiwa suratu al imran aya 15 Allah tabaraka wa taala agamba atya innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad 'afa Allahu 'anhum inna Allaha ghafurun rahim liteka lyakabantu abo Allah tabaraka wa taala agamba nga nesumali mwali mbagamba nti abantu abalumba abakkiriza nga banoonyamu nsobi zaabwe nga tebamaze kulaba nsobi zaava zitya ebyo bagamba nti Usmani yadduka ku lutalo lwa Uhud nga bwe mujja okulaba mu maaso eyo fakiti Usmani tujja musomako ne gwe tunadde olulala kubanga ye mugazi bonna basahaba bagazi naye nga batandise okubayigako tebiggwa naam onompenda Allah tabaraka wa taala kyagamba nti innal ladhina tawallaw minkum mazima ddala abadde emabega mumwe agamba bakkiriza yawma altaqal jam'ani olunaku ebibinja ebibiri bwe basinkana yayogera ku Uhud innama stazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu shaytani yabaseereza ko ebyo byakola ki Allah tabaraka wa taala akonye mustampu wakati oyogera kyaki nga yakola omuntu akisazizaamu agambe walaqad afa Allahu anhum abo Katonda yabasonyiwa ne Sumani yalimu naye ate bano abaali baagala okunyweza fitina mu bantu bo bagendanga mu maaso nga bakinyweza nti Sumani yadduka ku lutalo lwe Uhud ne Allah tabaraka wa taala agambye n'abadduka n'abakola ki bonna walaqad afa Allah Katonda yatukola era yatulinako obuvunaanyizibwa era yali abatumye okulwana yennyini agambye nti wadde baakikola walaqad afa Allahu anhum abo Katonda agambye abasomyi gwokyogererako kikikwatako ki inna Allaha ghafurun rahim mwetegeke tajaaru bwezityo ne Uganda zijja ezikuba ebituli mu basahaba ne bw'oba olinawo ekyokulwanyisa omanya nti nno eki kyogedde kikyamu kyaliwo ekiri bwe kiti Allah tabaraka wa taala agambye inna Allaha ghafurun rahim Katonda muki musonyi halimun nanyini magezi agakola ki Uthman radiyallahu anhu era abo bwe bati abagoberera ebibi abantu bamukumamu emituli nti bayatulirwa nti yaliwo naye buli bamukumamu ebituli ate aba n'ekitiibwa kyamaanyi nnyo waggulu bayatulirwa yebaya yali mu kifo kye Hudaybiya nabbi lwe yava e Madina ng'agenda Makka wegala kukola hijja yali omula ayagala kugenda kulambula nju ya Allah tabaraka wa taala naye bw'atuuka mu kifo kiyitibwa Hudaybiya agamba tetujja kugenda mu basajja bano nga tutumaze batumira muntu ab'e Makka mujjukire Makka twali tetunagikola ki obusiraamu bwali tebunagissa kwe kufuna sahaba baali bamuyita Khurash ibn Umayya al-Khuzaa'i Khurash ibn Umayya al-Khuzaa'i amukwata amugamba genda ogamba Abakuraishi tetuyina kyetunoonye wabula tukoze eki sente ebiseera bimumalawo amugamba nti genda obagambe tituzze kulwana tuzze ku nju ya Allah tabaraka wa taala kugirambula nakola ibada yaffe tuddeyo era Khurash
yalinye jamal yechi endogoyi engamiya baali bagikazaako erinnya lya Thalab kirabika ndowooza mu ngeri yali etebentamu embalasi jamal embalasi gonsinge ago okubivunula baali bagigazaako erinnya lya Thalab mu Luwarabu kitegeeza ki ani akimanyi onoosekauma bano Bawarabu baali bagikaza era netambula bulungi nnyo negendawa netuuka ebatuuka e Makka abakoleshi ne bamunotisinga nti ono musiraamu anoonya ekyewaffe ne bajja bamuzinde bamukoleki naye waliwo webayita ba Habishi era baali baddugavu ne bajja ne bamutaasa Mungu n'amusaasira n'adduka n'akomawo Hudaybiya n'agamba ya Rasulallah gyontumye wadde baagala kukolaki kunzita Nabi Muhammadi nze nabagamba obusiraamu bwaffe bulina sisingo ebigoberera bw'oba oyagala okusoma okubumanya n'okukwata mpola bwabwo soma nnyo ebyafaayo ojja kulaba engeri obusiraamu gye bwakwatangamu ensonga kati ebyalemeddwa Nabi Muhammadi atuma ate omulala eyaligambye nti kubanga baali abantu 10 n'okusoba nga basobola okweŋŋanga abantu abo ne babalwanyisa era mubo mwali mulimu abalireda bagamba nedda ya Rasulullah tugende bugenzi tulwane tukole bye tukuveeyo Nabbi n'agamba nedda n'alonda Umar bin Khattabi radiyallahu anhu ya Umara omanyi kati kyoba okola genda obannyonnyola ebyo binnatumyona Umar radiyallahu anhu n'amugamba si kujeema n'amusaba mu buntu bulamu nti ya Rasulallah Bani Adiyi gyontuma batono ate banafu mustad'afina banafu tebalina busobozi kyategeeza ye yali wa kika kya Bani Adiyi senga n'abatuuse ne bamukolako obulabe tebajja kusobola mukola ki mutaasa naye ya Rasulallah mbadde nsaba busala bw'oba okkiriza tuma Uthman bin Affan radiyallahu anhu kubanga Bani Umayya beeri b'amaanyi tukire yali afuga yayani Abu Sufyan beeri b'amaanyi ne bwaba bwagadde mugira bajja kusobola omukola ki omuprotectinga Rasul sallallahu n'akiraba nga kituufu n'atuma Uthman bin Affan tuli ku nsonga lwaki Uthman bin Affan teyali mu bayati Ridwan okwera kwa Ridwan era bw'atuuka eri Uthman radiyallahu anhu bamwaniriza n'abawa n'emesejja ya Nabi Muhammad sallallahu ne bamuwa kike baali ne bagaana ne bagamba nti balina kujja wabula gwe bw'oba oyagala kola ki wetoloola enju mukolere ibaada yoddeyo Uthman radiyallahu anhu n'agaana n'agamba sinza kikola nga Nabi Muhammad sallallahu yantumye takoze eki takikoze obwo bwe bukulembeze obulungi obw'ennamaddala obw'okugoberera omubaka sallallahu alaihi wasallam amawulire gaatuuka ku basiraamu nti Uthman afudde bamusse tegaali matuufu gaali ga bulimba era bagatuuka mu basiraamu wano buli omu yalina reaction ye awo we bawerera kye bayita bayatu Ridwanu abamu bagamba innahum bay'u ala al-mawt nti bawerera ku kufa abana bagamba nti nedda bawerera ku bugumiikiriza ku kibaddewo ekyokutta Uthman abo ne bagamba bawerera ku kyobutadduka abatunzi ba taarikhi bagamba nti wetegereza ebintu ebyo byonna kumpi biringa ekiri ekimu bw'obaya okufa owerera okufa nti kanfe ekyo kiba kitegeeza bugumiikiriza ate era kiba kitegeeza butadduka nfunika era kitegeeza kukola ki era Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awo wennyini agamba yakwata ekibatu kye ekya ddyo n'agamba nti hadha yadi wa hadha yadi Uthman guno gwe mukono gwange
buno bwa Uthman kitegeeza Uthman yegatta mu bayatu ki Ridwan era mu basooka okubaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu bonna mwalimu sahaba bali bamwitaani Abu Sinani Abdullah bin Wahabi al-Asadi Abu Sinani Abdullah bin Wahabi al-Asadi abantu abo bayinza okuba bapya n'ekirungi nnyo abantu abo okubamanya mu ddiini yaffe kiyinza obutaba kyangu nnyo naye nga ogezaako n'omanya amannya agamu era bonna oluvannyuma baabaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okujjako yali musajja munnanfuusi baali bamuyita Al-Jiddi oba Al-Jaddu ibn Qais oyo yabuzaabuza n'agaana okubaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nifaaqan ng'akikola lwa buki lwa bunnanfuusi ne gategeereka Uthman bin Affan radiyallahu anhu tattiddwa ekyo nkikuwadde omanye lwaki Uthman radiyallahu anhu kubanga bye bimwe bituli abasajja abazibwabo bye bakuba mu basahaba baffe ridwanullahi alaihim okugamba nti Uthman kulbaidatu ridwan teyaliiko naye kyamugaana okubaako ndowooza ensonga mugikoze eki mugitegedde bwe tulaba okuwasa kwa Uthman mu lukiya radiyallahu anhu tugambe nti lukiya Mungu yamukola ki namutwala ate tugambe nti Nabi Uthman yawasa bawala bannabbi bameka kyebava bamwitaani Dhunuurayn kati ajja ate okuwasa Umm Kulthum tetumanyi baga byafaayo biga nti tebamanyi linnya lye okujjako eri Umm Kulthum wabula waliwo omutunzi w'ebyafaayo omu gwe bayita Al-Hakim agamba nti an Zubayri agamba nti Umm Kulthum baali bamuyita Umayya oba Umayya Umm Kulthum kitegeeza naye bagamba nti yalina erinnya eddala nga yeki Allah tabaraka wa taala yamanya obutuufu bwakyo Umm Kulthum ajja atya okufumbirwa Uthman Umar radiyallahu anhu yalina muwala we Hafsa yafuuka maama waffe oluvannyuma lw'okufiirwa bbaawe baali bamwita Hunaysi bin Hudhafa as-Sahmi naam as-Sahmi yali bbawaani yali bbawa maama waffe Hafsa kati bbaawe bw'amala okufa Umar radiyallahu anhu abo tetuyinza batuukako yanoonya mu bakwano gwani gwamuwa era yasooka wa Abubakar radiyallahu anhu anga Abubakari omwana wange alya mata afuuse namwandu naye mbadde nsaba omuwase Abubakar teyanyega Umar oyo namuvaa n'agenda ewa Uthman radiyallahu anhu n'amugamba kyo kimu olaba banoonya ate abasajja asobola okunoonyeza muwala we mulaba n'agenda ewa Uthman basoba n'abatambula buli omu nga tamunyega omwana n'agamba omwana wange kiki kakati Uthman agenda ewa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amubuulira amugamba nti ya Rasulallah Umar yangambye bwati ne bwati mu Hafsa naye gwe olabye otya Abubakar ye kyamugaana okunyega
yawulirako Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'ayogera ku Hafsa kyovula bayasirika. Yes. Kakati bwamugamba Rasul sallallahu alaihi wasallam amugamba agamba Uthman gwe Kulthum tomwagala yali tasuubira nti basobola omumuwa nti nabbi asobola omuwa okubiri yali takisuubira namba ya Rasulullah kyensinga okwagala naga gwe twalo nze kampasooli Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hafsa onatwala Kulthum empasa ya Umar ya Uthman radhiallahu anhu ya Kulthum ate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nawafisa mama waffe Hafsa bint Umar radiyallahu anhu. Ntegerekeka era Kulthum mu nyumba ya Uthman teyalwamu nnyo nga bwe mbaganye Nabbi yagesera ebigeso bingi Allah tabaraka wa taala naye namutwala amakulu nakolaki nafa. Nabbi yalabirwako ng'akulukusa amaziga kyembagamba nti kibi ne Uthman nga bimusobedde agamba obanza ate nabaaki Rukiya yali muwala wa Nabbi yanfaako ate ne Kulthum akoze eki anfuddeko. Nabbi yali ava Uthman emabega bava okuziika Uthman agenda mu maaso bagamba ebyafaayo nti yali atambula woba mumukase mumanyi okutambula nga toli stable olw'ebizibu kati Uthman bwe yali akolaki bwe yali atambula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'agendayo okumugumya bw'abo bombi baali mu nyiike eya waggulu n'amukoona ku kibegabega n'amugamba nti Uthman law kunna bithalithi lazawajnakaha senga n'owokusatu mbadde mulina mbadde mukuwa naye sikolaki siinaawo. Ogwo gwe mukwano ogwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam basahaba be radiyallahu anhum ajma'in. Nabi Muhammad nsigaza eddakiika 5 ziwere 5. Uthman yali musajja nabagambye wansonyi ne mujahiliya era ekiraga ensonyi ze yatuuka nga ne malaika zenyini zimukwatibwa ensonyi. Ya hadithi ya Nabbi kwa Aisha radhiallahu anha Nabbi bwe yali atudde mutaja bagamba nga agalamiridde oba kisaagisaazi ntulira mu ndabe abimamba omumenefu onaidi oluso kana Rasul sallallahu alaihi wasallam jalisa wa huwa mutaja yali atudde naye ng'alinga agalamiridde bwati naye nga entumbwe yeerabika. Istadhana Abubakari yasaba okuyingira fadakhala baqiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala halihi teyekyusa akera yasigalanga bwakolaki bwali Abubakari ng'ayingidde. Jukira Abubakari Nabbi yali awasa muwala wani Nabbi yali awasa muwala wa Abubakari. Uthman gundi Umar n'ayingira naye mukodde miwono era bwe yayingira Nabbi yasigalanga bwe teyekyusa agenda okuwulira Uthman ng'akoze eki ebyo Aisha abirabwa. Uthman bw'agamba nti nze Uthman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'atereera fastawa jalisa neyebikkanaku kuki kuntumbwe Uthman n'ayingira. Bamala okugenda biwedde Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abuuza Aisha radhiallahu anha abuuza Nabbi nti taata wange yayingidde tewakyuseeko nakulabi ne taata wa Hafsa yayingidde era tewakoze eki ne Uthman oluyingidde n'otuula newebikkana kiki. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ala astahayi min rajulin tastahi minhu almalaika nze kyogamba sikwatibwa nsonyi ku musajja
malayika guzikwatibwa ensonyi kitegeeza Uthman ensonyi ze zagenda wala nnyo ne malayika yennyini nga zimukola ki zimukwatibwa ensonyi ne bwe tunaaba tugenze mu maaso mujja kulaba abasajja abo abatali balungi abatali bantu balamu abatali biki bibayogera Uthman radiyallahu anhu n'okumutuusaako obulabe insha Allah mu darusi yaffe nekola ki neneebezze abasajja abo bagamba abamu baba bayita ba Khawarij ila anna nedda sijja byogera bya bufuzi mujja kundeetera obuzibu abamu baba bayita ba Khawarij abalala baba bayitanga bwe baagala naye nga tujja balaba mu maaso eyo biki bibakola Uthman radiyallahu anhu omusajja yali omulungi omusajja yali omuntu mulamu omusajja yali eyagaana n'okuyiwa omusaayi olw'omusaayi gwe nkitegerekeka yagamba omusaayi gw'abangi okuyiika leka ogwange koleki nga bwe tugenda omulaba baganda bange Amiri akazindaalo kanansabye nkaveeko naye nga neyanziza nnyo neyanzeebye nsaba Allah tabaraka wa taala agatte emitima gyaffe twagalane tube bumu tuveemu nkwe tuveemu enkwe Allah tugaziyize riziki ayi katonda waffe riziki bweba waggulu tukusaba ogisse wansi bweba eri mu ttaka tusaba ogijjeewo gituwe ayi Allah w'ekitiibwa bweba wala tukusaba ogisembeze ayi Allah bweba okumpi tusaba ogiyingiwaze ate bweba ennyingi ayi Allah w'ekitiibwa tusaba ku lw'amaanyi go ogiteeremu emikisa ne baraka tube abantu abali halaali ate otuwoze ne haramu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.